abantu batabukidde bayinja omuli bannaddiini bannabyabufuzi bayimbi banne n'abantu ba bulijjo olw'ekikolwa kye yakoze eky'okufuuwa enjaga mu public kivineraga n'akatambi bwe yabadde bageza kuba nga banoonyeza President Museveni akalulu mu bitundu by'omuyigange omukulu ono yasituka ne banne okuli Olaxis Sisma Ashbag Kato Furufiga Jennifer Basajja Mivule nebacho eventsi ne bagenda balaniko kuba nga banoonyeza NRM campaign jukira bebagikolera bwe batuuka eyo mayinja yomu kuba ino kuperforminga era abekuba kaba president batuusa abajja performinga avuka ne bajja mu group nga bayina enjaga bajja bagifuuwa ne bavuga akwata ofuuwe n'agikwata n'aginywako omumiro gumu n'agibateera nenywa amayinja giyanywedde enjaga y'abasiniya si y'abayiga ne bakubali atugambye nti y'abayiga olwo omuntu akwata ekibaaba n'akikuba n'ogamba mbutuufu alabika buli gyakikuba wali omuntu akola ekintu nga si muyiga naye mayinja geganyweddemu akayaga kano nga si y'abayiga y'abapulo ne bakubali yatugambye nti yakikoze to be as an example eri abavubuka abo ye byafunyemu okutya nti bayinza omutuusaako obulaba akuba bazina bagamba yeyeye bwe yabaze n'abastudying nga bwe yayiga ku university mbu abalekitara bamugamba nti obayagala kuwaako bakaba otuuse eri abantu gezaako bafaanane mbu naye kyeyakoze n'agezaako abafaanane era n'aginywa naga ati yaginywerera kuba nti yadde agyagala naye yabadde alina okuginywa abafaanane at that moment bw'amala okubafaanana ate asobole okuba nga ate alebalinga message ya president banondo balina obuzibu bw'amaanyi bafesize raf naddala bano abablogging NRM because obubaka okubutuusa mu bantu tebutuukika bafuna resistance y'amaanyi mu public ekisooka public ebabasuubira okuba ne sente ekyokubiri tebalina kiba kyebatugamba kate yas down the road tebakyana kibanyonyola bantu nti Museveni mumwongere olwo mumwongere bwaki kati bwemu ku bintu zibasanze thirdly abavubuka baavu ensonga ezirimu abavubuka gavumenti y'omukulu tezikozeeko yadde n'akatono kati abavubuka tokyana kyobanyonyola budde buno nti banne mutwongere obululu tutereze future yabwe nga ne past mwali mugikolako kati zezimu ku problems bano abanoonyeza NRM campaign zebasinze okusanga bano bagundi bano babajjo tebalina kyebatunyonyola ensi ebalaba bulabi kati so kyobala byokola obusolosolo nga buno kati abantu bavudde ogabula bagamba nti nedda ssebo obeera musiraamu n'ogende wandegea olw'okubeera kyoyagala okuyisaawo ne bagamba liyo embizzi ogirya kati wonyonde wanyonde yaki enjaga okunna abaana baffe abakukkirizaamu wali tosobola kuterifalinga kigambo kyo nga tomaze kubeera ekizambu bw'ogenda bamalayo bakolamu sitoolo omala kwebaka nabo kwegamba emboozi yabadde nnyingi abantu gyebagezaako ebyokulabirako bagezaako kuba bagamba nedda omukulu ono Ronald Mayinja kyeyakoze kyabadde kikyamu talina na bweweerezo yabadde asobola okusigala ku kigambo kye n'aderivalinga message n'etuuka gyeraga nga teyeekoze bidifaana biti abazadde abalina abaana bagamba no this is a very bad example tebasobola kulivinga mu bifaananyi fana mu bisikiza ebifaanabo biti nga Mayinja okkera ku makya n'abagamba nti munnange nze nakoze ekyo because nalina kuderivalinga message ya president bwetuuka ne bagamba nti kati ogenda kwetagwa mutoyi message yetuuke onooga mutoyi kale bebe byamayinja yeewolereza bamukuba naye nga bino byonna byonna of course tuli mu kunoonya nsimbi mukimanyi tewali kakodyo kalala mwebale kutugoberera.